It is the final channel B in the no. Ngolona ku olwalero amawege tusose na go. Gamwana mulenzi se chitoleko nganyonyole mbera. Ye yaitamu okutuuka okubeeranga akomezebwawo wano e Uganda ng'ekirooto kye ekisooka eky'Olympics kigaanye ate n'ekyokweyiya nga kigaanye. Kyennaku mwana mulenzi ali mu kkomera, simanyi musango gwe yazza. Omusango gwe yazza sigumanyi, mpozi guyinza kuba gwa kunoonya bulamu businga. Anyway, katusabe gavumenti mukolere bye musuubiza okudda. Si bwe bamusuubiza busuubiza kuba Japan mbuyo yali ekkiriza ng'egamba oyagala kusigala wano obuddeyo Uganda. Ne bamusendasenda nti ddayo Uganda tugenda kukolera kino ne kino, mwana watu tuswaza ensi yaffe, woowe woowe bulamu bulungi. Kankwose kitoleko. Obusajja bakutwala naye nga togenda kuzannya. Sajja bantwala nga sigenda kuzannya. Otuuka eri n'owuliranga. Kakati duka eyo nga bantwala sigenda kuzannya, nange kati bino kuno bakiŋŋamba nga mpulira mpulira nkyetamiddwa, nange sikyola ki sikyagala. Kuba kati omuntu bakujeno bagenda kuzannya bulungi nnyo sports bakumanyi era buli kimu kifunye, kuba jjukira nze siina kye mmanyi gavumenti yekirina ekikola kyo kinkolerako. Tingola ki genda nze bantwala butwazi segera tingenza tuuka eri atekaŋŋamba ennaku z'omwezi nga abiri nti ate bibyo bigaanye ogenda kukola ogenda kudda. Nange ne mpulira nga kuba ekibiribirwa kyange bingi nnyo bye mbadde neerekereza nga sikola, bingi nnyo ne nfiirwa bulungi nnyo emirimu mbadde sikola, emiri awo bya nnagalaale neyiya bweyiya bintu byange segera neyiya bweyiya. Sijja kugamba nti nina omulimu gwe mbadde nkola, siina mulimu gwe mbadde nkola, jasi ebyange bibadde awo bya kweyiya bweyiya. Omuntu azaawo ku jimu we tukolera awo jimu si yange ya Ivani, nkozesaamu awo nampaayo ebbiri nampa 13 Ivani ne muwaayo ebbiri oba nampaako 10 nenkola ki neneeyiya. Okufuluma awo kyajja kitya ofulume enkambi olumbeera watuukirewa? Okufuluma enkambi wo sijja kulimba nti jasi nali manyi kivuga bakiyita Nagoya. Era we nagenda ku Bugundi station ne ntuuka butuusa awo nze natusazisa kusisa tiketi kuba naye ninamu kikumi kya dola kyokka weekiti kye naye ninamu musawo ne nsazisa kusisa tiketi ne ŋŋenda naye nga treini ze nalinnya zaali nnyingi nga simanyi bitundu era sibuuza yesi mbalaga bulaziki tiketi nga bandagirira bulagirizi nkyogenda mweyo nga ntuula ntuuka Nagoya nga jasi tambula mbutambuzi ngawo byanyira kuvuga kati wentomera wenkolaki wentomera. Nintambula mba ntambula tambula awo simanyi waje ndi naye nga kale ekibuga kye nkimanyi Nagoya naye nga simanyi katundu ngawo byanyira kuba simanyi bitundu byeyo. Ntuuseeyo bulungi nnyo madde ntuuseeyo nga tambula awo nga ntusanga omunayuganda nsanga omunayuganda omunayuganda nga ngamubuuza ngamugamba bambi mbadde nsaba kunnyambako leero badde nsaba kunnyambako basobola okufuna alayi wensobola okugwawo osobola okunfunirayo alayi wensobola okufunayo wakiri kampuni kampuni nenga omwo nga bali balinawo webasula naye nga nsobola n'okukola tiwatiina embeera awo nga yiyayiya kuba oyinayo nnyamba bambi siina kati wakusula sinaye bisigadde byessa munyonyola bingi nnyo ye kyenkola nateeka butesi mu mmotoka nga ntuuza mu mmotoka atukola ki atugenda naye. Tugenda naye nga nsuzaako ewuwe akeera ku makya ndekawo agenda ku mulimu egyo ng'akola ng'akomawo kawungezi zaali ssaawa ssatu tuli emmere si nga nvuga ng'akola ki nga nja kuno mpaka nga Masaka nga ntwala wakimuoyo omusajja yali mu Pakistani nga ntuusayo bulungi nnyo omusajja nga nsaba ebisanyirizo ensanyirizo si biina onoye we yantuusayo noye n'akola ki n'atema n'agenda nasanga ebisanyirizo ebisanyirizo sibiina nga mugaa passipooti waliwo agiyina agamba ebyo byona byona mbibambyetaaga ng'amaze naye okunnambuzaako ekifo ekyokulabako ogenda okukolera bikasasiro ebiryawo jasi kusunsula kasasiro kuteekaano bipapula biteekaano biteekaano ki niŋŋamba embeera wagirinda kigumira naye nga sinze Kampala kuba siina kyengenda funayo Kampala siina kyengenda wano siinawo mulimu siinawo mulimu wano. Tugenda omukyala ye muyina bibadde byakweyiya mama wange wabalinayo kamere nga mutwalira naye nga ayo ninnyumba nayo mbeera nimbadde nina ennyumba gye mbeeramu
era nga nkyasu naye nga nsasulako bitundu wakati tibula nga bamugobamu ne mu nyumba omukazi byonna ne bakola naye nze nkusaba ddagala obeere mugumu fenna fenna ebintu ebyo bituukako mu bulamu nga tutambula gezaako okulabika ntulwana myaka olina misono myaka abiri n'olwekyo kuyiga kyakuyiga nakwongera kunywera kyazze bwe kityo kyazze bwe kityo kati kutumira circumstances nakulaba kimbeera kiyakola ki okutambula nekyemmanya abakulu bagibajja kuti bagenda kuti ngeri iyo tewaliwo obuzibu bwe nafuna eri batekinga bulungi nnyo kuba okusalawo kwange bano ba sports benyininyini bajja ne tutula ku mmeeza wano nga wetulaba ne bambuuza abeeri poliisi yeeri nembuuza oyagala kuddayo oba toyagala katigwe ansa yeeri emu oba ogenda okusalawo fetusobola okukola okusigala wano naawe n'obeerawo neŋŋamba bano ne bajja ne tutula bulungi nnyo ku mmeeza ne mbagamba nze okudda e Kampala nze kasita munzize Kampala ne mungerawo bizinesi njagala kukola bulungi mbadde sente zino ze njagala okufuna njagala kukola botiki yange ntuulaawo ndiraawo ne famire yange nze njagala kukola siti njagala kukola bizinesi ntutulira ntutuula bulungi nawaawo ne baŋŋamba nno tofaayo kasita tutuuka e Kampala tugenda kukola ki tugenda kuba tubikolerako ebyo tugenda kubeera mu kifo kimu olwobaaniini petitule waliwo bamuyise madamu Beatrice waliwo n'omujapaani bamuyise Yiga babaawo ne koosi wa boxing be baaliwo be bajja basatu awo okundaba madamu Beatrice oyo kale yalinga yakulira omuzannyo gw'olympics oyo gyetwagenderamu olwetwala otya ku polisi era omanya otya nti bakunoonya kati olunaku olwo we nali nsuze mu mmotoka oyo omusajja yayalina ebimotoka bingi ebweru kati ono ye buli wangooba nze nga nevumbika wali eri mu kimotoka kyange nga nze ebimotoka tebabiggalawo bimanyi ye wakuŋŋaanya bimotoka bya sukulaako ebimotoka tebataagala ziteekawa we n'abiteeka ebyo kati nze nezigulawo ne nkola ki nenyingira ku makya ku maliiri ne bakeera ewuwe ne bayingira munda mu geeti nze nga ndi muli mu mmotoka jjukira emmotoka zaali nyingi ezize nga zisimbyawo layini ne bayingira era tebaali mu yunifoomu bali mu maleya gaabwe ne boogera naye n'abagamba omuvubuka ono namulabako era naye nina ebisanyirizo by'omusaba nga tebajja wano kati baba bamaze okwogera ne bagenda nange nefubutukayo mu kimotoka nenjija ne mukonkona kati ye buli wenjija ababadde amanyi ndeese eki bipapula mbireese kati nga nkonkona nga ŋŋamba sebo bakunoonya poliisi eri kunoonya nemugamba nti poliisi eze wano nti ee nagamba kale kati tetugenda okukola tuza tugende wano eno nywe ku kyayi biki biki nemugamba kati omala okunywa ku kyayi naye nsaba omuvugu ye ntwale ku poliisi webenoonya tutwala era enyininyini eyanvuga enyininyini nanjija ewuwe nantwala mpaka ku poliisi nantuusayo mpaka waggulu eyo maofiisi gaabwe poliisi watuukawo embeera eri embeera teyali mbi tewali njoba biki biki jasi kungi jjakuba ku jasi ka sitatimenti awo lwaki nadduka ne mbiwabulira bulungi nnyo lwaki nagenda tisigenda kuzannya ate n'embeera ye uganda si yennungi gye ndimu tisiinayo mulimu gw'enkola eri nebagamba kale nebagamba ka ne mbagamba nti mbadde saagala kuddayo waakiri munteeke wano eno wamu nfunire refugee camp gye nsobola okukola ki okubaamu mbonebonere wano waakiri ekiseera kirituuka nenfuna akantu k'okukola nebagamba kale tewali buzibu naye kati tulina okusooka okutwala mu bano ne basooka ne bakola ki nebakulaba emitima gyabwe ne gikola ki ne gikka nti oli tuba badde bakunoonya nnyo batuteeka nnyo okufa netukola ki ganingamba kale nebanvuga era olugendo lwali lunene nnyo twasuulana mu kkubo netugenda mpaka ku uganda embasi yali tokyo era tetulatuukirayo nze nabagamba sagala tuukayo ku embasi ntuuse wakiri ku police station eri okumpi era we twatuukira wenyininyini nebanteeka awo bano nebabalinda budde ne bukya ne bajja nentuula nabo nenjogera nabo alesawo nekyoyagala oyagala kyebakusuubiza nga bakuyizawo nze njagala jasi kunteerawo bizinesi yange nze ntandika training enku omwaka ogu mumanya guno omwezi ogujja omwezi gwa kumi ninayo empaka ezigenda obeera singapore era commonwealth games neera ne commonwealth games ezigenda okubeerayo era omwaka ogwo london kati ezo zona zona nina opafominga muziri before eza singapore okugenda muzino simanyi sijja kulimba kuba passipooti yange terinayo buzibu simanyi uganda bikenesa gavumenti terina buzibu yeeri bulungi nnyo buli kimu nayiseho bulungi nnyo bo baadde bakimanyi sisitimu yange
Ndi no mu Japan wano. Eh wali mu Japan ya bera muno na Uganda. Ali yao ali. Yali ese. Ya malete. Na era te yemaze na rasuna na kufazizo na mana kwa sisi na mana. Katibera mu Uganda. Bera tujitegeze. Na tugenda kujobera kwa leo. So even if not today. Abantu I'm going to go to the government. Nyongera kujukiza anti no amalega nga kutusiwa ko Dreamline Pictures 256 bakafuluwo kube bifananye ebyo mulembe enamba yo mukuru Franka yeyo jola bakufulaya ya Dreamline Pictures enamba ndala jola ba ya Garden Grove College Buddo esomero lya secondary gwali mwesi wanu dio inzo kwetaaga ebo bali ojjo kwetaaga nga government ejjewo mugalo ojo ininge secondary yo muke Garden Grove College Buddo esomerero nayo tambula nalyo wamu ne bachali bange mwena abala ba final chano walo bachali bange besichala basimanyi DJ Famous kiche kiriwo prosi Aisha prosi sikulaba awali Proskovia nawe sichakulaba sikutegera simanyi chichigenda maso na yenga nyongero badge kizandi mwena abali ku final chano comment kiba chikulu okugenda kusitore ne manya kemujirowozako mumbulire na kirala kiche mwagala echo kemutachafuna ku da final channel ndabo bansobolo kiteekawo kubaka tugenda genda mu bulogazi bulogazi association izo nagamba kasto ulire kigambo di association kabaka sente I don't need to associate with anyone in Uganda. So Bloggers Association eyo sijirimu wali wabadde bambuza Bloggers Association za Nero gwali nawadi lwaki sigwo jikulira abalekanyi bajja jikulira bangamba ebintu byonna wubu yagala okulira ebintu fubanye okulaba akagoto nacho yagala kukola ogambe zemba kulembera kasitola omuntu nga yejjeyo ndi nze ngendo bategerera wano zemba kulembera omanyiranga woyo yasinga obunafu wewe watu bangamba so sijja kubera mbaji kulembera abesimbye omu abalabye abali mu association mulonde naye kigambo association mu 2021 kigambo kizibu nnyo okuva senyiga weyajja ekigambo association kitegeeza sente kitegeeza association with the guru kasolira association to guru ngomanya kiwedde tunabalaba tukyabiraba nyenda bano nyabasajja Banyinyo nyole. Social media is a free platform for everyone to speak. Katu wajanga kwe president wawogera buli wamu. Na wangali wakabadi wano. Anyway. Sajja wali nekutokele wakendo kunyula wakunyule balie. Oyavera anko kaka. Owa Uganda vyogere. Mbuye unyiza dala omuntu atali mu association. Owa ali mu association. It is the final channel. Be in the know. I'm out.